ensi yonna wamu n'okukosa bannabyamizannyo naddala abateekamu ensimbi okwetooloola ensi yonna n'olwaliro we luzibidde nga gavumenti ya Bungereza emaze okulangira nga bwe yeddiza ttiimu ya Chelsea ng'egijja mikono gya nnaggagga Roman Abramovich enzaalo eyalasha. Roman Abramovich yagula timu ya Chelsea mu mwaka gwa 2023 kubawagizi ba timu eno okwali Matthew Harding wamu ne Kenny Bates kubukadde 14 obwensimbi z'eggwanga erya Bungereza era nga timu eno amaze naye emyaka 19 okutuusa mu kiseera kino gavumenti ya Bungereza w'egimujjidde mu ngalo. We twogera bino Chelsea amakubo gaayo gonna mwebadde yita okufuna ensimbi naddala nga kuliko omukono gwa nnaggagga Roman Abramovich okuli okutunda tiketi emijozi ne kalonda yonna ng'obukofira bwa Chelsea n'ebirala byonna biwereddwa era nga kino kitaddewo obweraliikirivu nti essaawa yonna abavujirizi ba ttiimu ya Chelsea okuli kampani ya Nike, Hyundai, The Watchmaker wamu ne Hobolot nti bandisibamu ebyanguwa okwetegula ekibabu. Mu birala, Chelsea takyakkirizibwa kusaasaanya nsimbi ziwera 200,000 naddala ku mipiira egy'okukyala era nga kino kireetawo ekibuuzo ekinene nti oba Chelsea banaasobola okukyayira ttiimu ya Bufalansa eyali Metropole mu mpaka za UEFA Champions League mu luzannya olw'okuddingana. Si kyekyokka, wabula ttiimu eno tekyakkirizibwa kukansa muzannyi yenna mupya wadde okuzza endagaano y'omuzannyi yenna obuggya era nga kino kitegeeza nti abazannyi okuli Antonio Rudiger wamu ne captain wa ttiimu eno Cesar Azpilicueta Tanko nga kwotadde omuzibizi Andreas Christiansen nga bano bonna endagaano zaabwe ziggwako mu mwezi ogw'omukaaga nti baakutambulamu nga teri abakuba ku mukono. N'ekisembayo, ttiimu eno ekkirizibwa okutundibwa wabula ng'ensimbi ezigivaamu tezikkirizibwa kuweebwa abadde nannyini ttiimu eno Roman Abramovich oba okusala ekkubo okwolekera mu ggwanga lya Russia nga bino byonna bikoleddwa obutawa nnaggagga mukisa kufuna nsimbi zino mu kaweefube w'okukomya olutalo luno nga kirowoozebwa nti nnaggagga ono yandibanga y'omu ku bavujjirira ensimbi eggwanga lye erya Russia lisobole okuyimbya bannansi ba Ukraine endubaale. Bibibyo no. Abutu yongira yo, timu ya Luwero, Giant Queens FC, elimu kutende kibu.